Eriyo najjola berinnyabo natunzeeyo. Nenjagala nkulakulanye wano wali ennyumba eno. Ludaje watunze. Eri ettaka gy'oyira bagigenda eri natunzeeyo. Eri gy'ogamba gye watunze ewali ebijja byaffe gye tuziika. Eki? Gye tuziika. Ewa. Gy'ogamba gye watunze. Mwatandika n'okuziika ku ttaka lyaffe. Eri abaana. Mwazika ku ttaka lyange. Ettaka lyange n'omwami wange. Mwami watya? Yagamba nti ettaka liri. Lyaffe ettaka lyetumazeeko emyaka 10. Naye abantu nga muli bazibu. Ate tutya. Omuntu gwe nagamba nti nkuyeyo yamisulamu. Bwe namuwa okusulamu namuguza buguza. Yagula. Emyaka 10 yali maze. Bwe yagamba nti yagula. Tutuse n'okufuna ekijja ku ttaka kunene. Ku ttaka ki kumufunye ekijja? Ettaka lyaffe mpozi weeyagala kubba bubbi ttaka lyaffe. Ani? Eggule ko mubbi wa ttaka. Nze ko mubbi w'ettaka. Nze yabayamba. Ate nfuuse omubbi. Nze ebyo sibimanyi. Nze bampasiza wano n'abaana bonna mbazaalidde wano. Sikumanyi sikulabangako. Tondabangako. Kati ondabi. Omwami yali. Anti nkuloyo linkoya mwami yali eri. Anti nkugambye omwami ajje ene nyumba wano we muli wange ntunda wano wange ngenda kukula ina tunzeeyo wano ngenda kukula nyawo. Yo badde otya. Maze wano sikulabanga na kutoyinza kubanga gwe. Kati ondabye. Olani woboyo pangisa landi odi wobo omumanyi. Niye abantu ngala. Nze sinawe nkubuza. Nabasenda busenza. Mwami Kasekende. Nsanso kula basebo. Badde omumanyi. Toba kucho ngaba tokota mu ngalo gwe. Ate chichali. Wajja bulungi. Tawajja bulungi wajje wange. Ire mu bulungi. Nonsabe ettaka. Esebo. Nonsabe ennyumba okubeera. Obulungi ennyo. Ng'oli mukozi wange. Obuzibu buliwo taata. Ng'oli mawange. Kati wafukadde ewo. Wowe ogamba ewange. Njagala ombuulire kuva ddi nakugamba nti nkuwadde ettaka ndikuguziza wagula wasaba nakusenza nakola ki? Sebo wampa. Nakuwa. Nekugamba nti ziikako. Nekugamba nti ziikako. Kati wamuwa oyagala aziikewo. Kati bannange. Osikutegeera bisoga zoyogera tezikola. Kuna mukyala wo yaŋŋambye. Kakati bw'oba wampa kati ng'ompa ennyumba ng'ongamba sireetamu firiji. Omuntyo. Ng'ompa ennyumba ng'ongamba totekamu kitanda. Banne. Obuzibu buliwo. Wampa. Nenfiirwa abaana bange abaana bange babiri nembaziika wali. Nenfiirwa muganda wange nemuziikawo. Netufiirwa senga waffe nemuziika. Kwe kukubiranga amasimu gange nga togakwata. Ate nga sigakwata nono weefule yagulawo. Ani yagulawo? Igwe. Sigulangawo. Wani? Wano natwalawo butwazi. Wakola otya? Kubanga wampaawo. Nakuwa nnyumba nakuwa ttaka. Nalimiranga wasebo. Wawe nimira. Tewali mupakasi wange. Mupakasi wo waawa. Kati gine. Taata. Lwaki mukyuka? Gyolaga sikutegeera. Lwaki mukyuka? Nti kyolina omanya nti nsula wano ebijja byange biri wali nimira wali. Kola tukuyambe tutya? Okujja tugende mu mateeka. Nze gwe muyamba. Taata tugende mu mateeka. Nze gwe muyamba. Nze gwe muyamba. Tukuyambe tutya? Nyabo nze gwe muyamba. Nze njagala kumanya we nkuyambira. Wano wammwe. Ate wani? Waziika. Ate wani? Naye lwaki abantu muli baziika? Omanye ebbanga linamala nga nguze ettaka lino. Omanye ebbanga linamala nga nguze ettaka. Naakabala ku ttaka lino emyaka 10. Sookoleke. Kyokka oyagala kuŋŋamba nti wano wuwo. Sookoleke. Ettaka waligula n'amaviivi. Tugende mu mateeka. Nze kati gwe sisobola kwogera. Tugende mu mateeka. Gwe soogera naawe. Bagala amateeka tugende mu mateeka. Simanyi kuvunaanyizibwa. Mwami Kasekende mbadde nkusaba nze nina bye njagala okukola mu nnyumba. Mwami Lutamaguzi byonna bibaddewo mbirabye. Mbitegedde bulungi nnyo. Mbitegedde bulungi nnyo. Kati tukole bwe tuti. Leeta endagaano zo. Ezoono. Endagaano zo. Ono ng'omuwa kubanga wamuwa kati yampa. Semwafuulidde. Wano wange mbadde tubaddewo emyaka 10 n'omukyala wange. Nze nkumanyi. Ondabidde myaka emeka? Ono mumanyi naye omalako mirundi emeka? Kuno mazeeko emyaka 10 ekijja kyange. Omusajja wamuguza. Omusajja muguzanga kukyali bweti. Ono gwalaba yali mukozi wange. Ng'ali mawano. Mukozi wange era neegayirira n'aŋŋamba tetulina tubeera na mukyala wange. Kakati yiga amateeka. Temwasoma. Nedda. Ebijja biri ebitubiteekewo. Tubiteekewa. Ebijja bye. Eyo omusajja abadde ng'abika. N'aziika. Obadde tolaba nga tuziika ku kyalo. Kakati nakazika abantu aba. Tukole bwe tuti. Wazika kukwe. Azika kukwe. Wazika kukwe. Si wange. Owange. Kyekira kanti. Sina nakuwa nyumba eno. Owange. Ani yaliwo ng'ompaawo. Kakati babiri nani? kankusomese. Constitution egamba
omuntu kasita omuleka ku kibanja emyaka 10 n'okusoba n'aziikako n'omuntu awo bwe muba muteesa buteesa otwaleko eri gy'otuuze yasigaze wano nedda ssebo muweeko muweekonze kukyange muweekonze kukyange kumamulwakonze ate oŋambe wali wamuwa ekyo kiraba namuwa ndiba mulungi atayagala muwa mukoye bagende tuwagawa respectinga abagenzi bali ontegedde bulungi bawe respect abagenzi bange n'omusajja yabikanga kuno kwabazika kwabwe ati kati wano badde babeera omwana yafa omuzaalira kati nkubuulira nga tuli wano togenda kuyingira nnyumba eno tagenda kuyingira nnyumba eno tagenda kuyingira nnyumba eno tagenda kuyingira nnyumba eno togenda kuyingira nawe jangu mwena mujje togenda kuyingira nnyumba eno va ku ttaka lyange ogende n'ettaka lyange ettaka lyange nze nazimbako nze kwenziika kwembadde buno omutakabwa tosooka gamba nti liyo nawe tosooka gamba nti liyo kati n'ettaka lya gavumenti nedda ssebo lya gavumenti ku ttaka lyange mwami Kaseke wabula singa nkomawo nagguleda tolina byokomawo nkomawo nagguleda olaba abasajja bwe bali ababbi nawe jawo tugende mujja tugende sebe amaze emyaka 10 ku kyalo taba nawo yadde wadde bampasiza nzadde abaana ntuuse n'okufiirwa abaana tubaziise ku bijja sebaze mbu ayagala ttakali oba sebuba bubbi sebe tayagala tuziike nawo tajja kutubba nga tulaba